Kakati oyo gwolaba mu katambi awo ye maama wa Nicole era ye mukyala azannya Pretty Nicole. Avuddeyo mukambwe nayasa ebyama bya Engineer Akram nti Akram yali akwana muwala we era byonna abyogedde. Ngenda mukuba mu katambi omwewulirireko. Bino ebigambo si byange bya maama wa Nicole era abadde mukambwe nnyo. N'agamba oba munsiba munsibe naye nze mbyogedde wabula Dokita Kulusuum amwanukudde. Kambatuuseeko maama wa Nicole then n'oluvannyuma nkuwe Dokita Kulusuum ne Calvin Kayanja alina ky'ayogedde. Vidiyo gimpere like ate ogirabe mpaka weggwayo osobole okumanya information eri muno. Maama wa Nicole wuuyo. Mbadde ŋŋamba nti ggwe walaba nga Nicole atadde ekyo ekiwala ku status eh? N'omubuuza nti ekyo ekiwala kyawa nga kirabika bulungi, n'otandika okukwana oyo omuwala, ate eddakiika y'emu ate otandise oli ku mwana omuliko omukomerera ku lw'okubanga olina ssente eh? Ogula ba buloga eh? Muli mu kwonoonayonoona omwana. Bannaye munneesonyiwe, eh, ennyanja ekutte omira. Kambabuulire, naffe tetujja baviirako awo, tetujja baviirako awo. Wandibadde mugezi ne weesonyiwa omwana wange. Nze nkumanya obuyaaye bwo, nkumanya obuyaaye bwo, naye mmaze ebbanga nga nsirika, naye musajja gwe teweewummuza. Simanyi lwaki teweewummuza. Weewummuzeeko kubanga gy'okoma okukola kasasiro oswazaswaza mukazi wo. Mukazi wo wamusanga mukazi wa kitiibwa, eh? Wamusanga wa kitiibwa, naye yenna yenna omuswaza. Ova mu kino omuzza mu kino, akujja mu kino omuzza mu kino. Lwaki tobeera eyo gye yakututte okukuba ekyeyo n'okuba ekyeyo, Genda okuba ekyeyo, nze toddamu kumanyiira mwana wange. Bwe nsirika siri musiru. Munoonye mujje munsibe, mbeera wano Nakirebe. Mama Fina oyo alina vidiyo gye yankolera nagamba nti Dr Kulthum munnange nno ffe twakusooka mu kuyamba, naye olugendo luno lw'okutte si lwangu. Abaana betuyambye si mmere. Okitwala lightly. Nkitwala lightly, naye nkirabye bambi kyeyayitamu, era nange okusuuka okusuulawo tawulo. Nange tawulo ngisuddewo. Abaana bonna betubadde tubeera nabo nga nsula nabo bonna bonna, bazadde baabwe babatwale, nja bayambiranga eyo. Bonna abaana babakadaama? Bonna bonna bonna, abaana babakadaama bonna. Sikyayagala mwana yenna kubeera wange. Nja fees nja zibaweerezanga eyo ku masomero eyo bafune gye babateeka. I'm so sorry. Yeah. That is very emotional. Of course bagezezaako okwogerako nange mu inbox nti munnange ajja titonvaamu tonvaamu, ne kati munnange mmwe muzaala buzaazi baana. Sooza nti mama Nicole yamanya omwana ebyaliko era enkya okukola. Kitegeera kati gwe ojja kuba oli muntu mulungi, naye ng'ate ye omwana ali ku birala nnyo paka era nkiba tuteekeko obulabe, naye nga wali oyagala mbu kuyamba. Ebintu bingi nnyo byetusobola okufunamu empeera. Tujja genda tusima enzizi eyo ku byalo. Kitegeere, Nkufunye bulungi Ajat. Tusime enzizi, Allah atuwe baraka, tubeere nga buyambi tubuweereza eyo, abaana basomereyo ah, nga munonya gye mubateeka mu holiday. Byebyo ebyange. Amayembe gange gandaga nti Alien Skin ali mu kkomera era si birungi ku Fangoni. Simanyi lwaki ba Fangoni soja basirise nga ku makya poliisi yakuttewo abantu ku Fangoni mu luggya, Alien Skin n'agoberera ne bamusigaza nga balaba. Simanyi lwaki temusirise ng'ate si birungi ku Fangoni. Simanyi oba mutuukiriza kye nagamba Alien Skin nti eyo gurupu yonna ekwetoolodde ekutyabira bizibu era ejja kukumaliriza ng'oli mu kkomera, oba mukikola kagenderero oba kakodyo, naye nze Omutanzania tampangako mayembe galimba. Nkimanyi nti ku Fangoni si birungi. Bw'oba osobola okusabira Alien Skin, bino mbyogera nga nze mayembe ge gaŋŋambye nti mukwate. Mutanzania yampa ejjembe litabaala ne fango ne limbuulira ebiriyo. Kyova olaba nkuleetera ebya NUP ne nkubuulira nti essaawa eno Edi Mutwe bamugalamiza, bamuganziza kadi ng'ali waggulu, nga bituufu. Ejjembe lyange liraba n'abalikodinga obutambi bw'ekiseegu. Kati nkubuulidde nti lyatabaddeko ku Fangoni dindaga nti Alien Skin maneye e mabuusu. So bw'oba osobola okufukamira n'osaba, sabira Alien Skin. Bw'oba olinga nze yava ku bapasita bawana abafere, ee naffe nga bwe tukola ku nsonga, Omutanzania mukubidde anyongere omuti omulala sobole ensonga ozikwata kannabwala. Naye nga byebyo, actually si kyekindense. Nze mukimanyi mba nanga mirimu gyange, saagala kulaba bantu nga tebalina mirimu ng'ate ebweru gyegiri. Akasente kooteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Banoonyeeko oba tunoonyeeko aba Star Favor ku 074 067 26 84 oba 076 417 45 27. Ojja kuba otufuna butereevu. Kati twetaaga abalenzi 250, mugenda kukola ku bisaawe nga ba helper ne ba cleaner. Salary atandikira mu kamu abiri paka 3.5 miliyoni. Bakusuza, bakuliisa ne vacation buli mwaka. Jangu ogende weeyoolera ensimbi. Myaka 21 paka 38. Teriiyo mukomba bokisi yali akyusiza bukulembeze wadde obwa famire gy'akolamu. Mwabali mu bwakadaama, mbagamba bino mubiwulirize. Teriiyo mukomba bokisi, teriiyo maid, teriiyo house girl yali aggyeeko pulezidenti wansi yonna. Ebyobufuzi mubigende siro, obudde mubumale nnyo mu kwekulaakulanya n'okukwatagana n'abo basobola okukyusa obulamu bwammwe. Mulekeraawo okuvuma abantu. Teriiyo maid yenna, mukomba bokisi yenna, wadde house girl yenna yali akyusiza bukulembeze wadde bwa famire gy'akolamu. Check your powers. Oyo gwokolera si ye pulezidenti w'ensi eyo, talina wadde obwero si wano. Kyusa, kyusa taata w'amaka ago, kyusa ebiragiro mu maka g'okolamu. Kati bw'onaamala okubikyusa, then ojja kuba ofunye powers ezikyusa omukulembeze mu nsi yo. Concentrate and work and chase poverty out of your life. Mulekeraawo okwasaamirira.